ye yasobodde okufuna ku loan etali ya magoba interest free loans okuva mu World Bank. Naye fe amawanga amalala tulina akatubagiro ak'okuzza ebyenfuna ebyobulamu n'ebyobulamu bwa bulijjo engulu manually. So buli kimu kye tukola tukikola manually, tekirina software. So abantu bonna abanyigirizibwa sigamba nti waliwo campaign oba program ey'okunyigiriza abantu. Naye program eriwo ya bwerinde. Nga bwomanyi nti muba mu bwerinde wabaawo ebintu bingi ebikyukakyukamu. Entambula ya bulijjo ey'emirimu ekyukamu n'enkola ya bulijjo ey'emirimu. So COVID obuzibu bw'alina nti oyinza okuba n'omusujja gwo nga nange ndi mulamu naye omusujja gwo ne gutankwata. Oyinza okuba oyina sukaali nga nina sukaali n'atankwata. Si bwe bulwadde bwa bulijjo nga bwe tubadde tumanyidde. Ate Uganda teri exception. Fe tuli mu second wave naye tuli mu third wave gye tulowooza nti tugendamu. Naye amawanga agamu gatuuse ne mu fourth wave. Ate agaakulaakulana edda agayina eddagala abamu abavaccinate nawuliddeko abamu bagamba nti tuyinza n'okwetaaga short ey'okusatu. So challenges ze tulimu si za bulijjo, si za gavumenti yekka, ate tewali na gavumenti eraze bukugu nti esobola okufuga COVID. Gavumenti yokka erina obukugu ate nayo nga butankanibwa yeya China, olw'ensonga nti China ekugira buli kifuluma n'ekiyingira. Buli kamera weegenda eteeka okuba ng'emanyiiwo ne byeraga eteeka okuba ng'esoose. So amawanga gonna galaze nti effect ya COVID eri far-fetching, erina bingi ebigyetoololeddemu. Kati ekife ate disadvantage gye tufunye mbadde ndabako mu mawulire agamu, simanyi oba ne muno mwekiri, nga Joe Biden president wa America agamba ayagala kusindika miliyoni 25 eza aid vaccines okuyambako ku Africa. But unlike before, this time Africa ina sente zaayo ezigula eddagala, ezigula vaccines, naye emiddu omukisa ogugula vaccines. Naye ate America mukifo ky'okunegotiatinga nti mukifo ky'okuba wakati bagule kabegulire dozi ezimala, for example 25 million vaccines, Uganda yeetaagako miliyoni 21. Naye ate gwe America ogamba ogenda kuwa Africa miliyoni 25. Katulaba nga waliwo obutali bwenkanya. Oli tayagala genda ku katala akunegotiatingire nga bwe yanegotiatinga kulirye. Kubanga amawanga ga G20 gonna gali fully vaccinated, go gajjawa vaccines. Ate nga akatale ffenna ke tugula Pfizer, Johnson and Johnson, AstraZeneca, ffenna ke katale ke twagala okukola ki. So laba nga obuzibu bwe tulimu bulina beyond government. Ne African Union nga body ekyalemereddwa okufuna breakthrough, okufuna vaccine ezisobola okugema abantu badde ku mirimu, ebyenfuna biddengulu like other countries. So labanga this time obutali bwenkanya bwetololeredde mwaba abatulowoozesa bulijjo nti batufaako, abatulowoozesa bulijjo nti be balina mandate etusobola okutuwa aid. But even when I have my money, you still want to subject me to aid. I can't buy, I can't get, but you have. Kati guyagala kuwa continent ya 1.4 billion people, miliyoni 20 mwezi as a vaccine, and you're proud of that.
So naye wakati mu kunyigirizibwa ne mu butali bwenkanya fe tubadde benkanya mu biragiro bino bye tufulumiza ne mu nkwata ya COVID-19 okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 ekyokulabirako kyenkuwa era okikonyeko kyekya abakkiriziddwa okuddamu okukola. Ndabye nga abasuubuzi ab'omu arcades beemulugunya tubukwakulizo ate gwe ekirungi nti oteekwa kuba oli omu ku abo abagenda okweforcinga ebintu ebyo. Abasuubuzi ab'omu arcades abateekeddwako obukwakulizo ndowooza buli eyo mu 20 kola bino nga tonabakola kiboti soko kola bino nebino byandibanga omulamwa obuliawo nga mutuufu gwa kutaasa obutakwatibwa COVID-19 naye balowooza nti obuliawo bimu byandigenze nga bikolebwa mpola si kubiteekawo mulundi gumu okubanga abalemesa ate okutandika okukola. Kyemanyi demand gyeneekoma okuba ey'amaanyi wajja kubaawo relaxation naye ate tosobola kurelaxinga from the onset. Manyi kati challenge gye tuyina kati nge arcade zaffe setting ya arcade eri sophisticated nti it entertains crowding, whereas fighting COVID, one of the measures is to avoid crowding. Emezi emu bwetu mu arcade baaka abantu nga 7 naina kano and that kibadde kikolebwa nga tewali buzibu and oluusi n'embeera y'enkola y'emirimu warrants that. Kati obuzibu bwe tulina buli obuzibu bwa mirundi 3. Obusooka tetwandiyakadde kudda mu lockdown oba phase 3 wave 3 ekyo kimu. Obutaddayo tuteekwa okufuba okulaba nti tukola ebyetaagisa. Ebimu mu ebyo ebyetaagisa ate birimu enkola y'emirimu y'abantu ba bulijjo. So how do we do that? Abantu tebajja kufiira mu nju naye ate basobola okufiira ebweru. So challenge eriwo eri nti bafiirewa. Ekirala capacity to treat eriwamu is in the capacity to prevent. Obusobozi bw'okujjanjaba buli wamu buli mu busobozi bw'okuziyiza. So tusobola tutya okuziyiza nga tetunyigiriza? Tekisoboka. Already tunyigirizibwa. Apollo, I don't know the last time I shook your hands. By culture, that is not right. Ssaabasajja yakuziza amatikkira ge aga 28 scientifically. But golabanga kituufu. Ennaku leero tuli mu erusi lwakubiri okugira abantu okwetaba ku matikkira kyotegeeza okutaba kituufu. Abantu tebagenze kusanyukira wamu. Buganda tebwasanyukidde wamu na kabaka waabwe. It is scientific. Amazaalibwa same thing. Okuva lockdown bwe yaggwa ennaku ziri zaalinga 5 mu lumu twongeddemu tugenda mu myezi egi. Gasseko ne lockdown oli. Abantu tebagenda mu masinzizo. So bw'oba oyogera okunyigirizibwa tukutunuulize mu ngeri ki omuntu agaaniddwa ogenda okukola mu ngeri ki. Luli twagenda ne tutandika okukola, ne tutandika okusaba, ne tutandika arcade ne ziddamu nomale buli omu, taxi ne zitandika okutikka nga bwe zaagala mu bbanga ttono. Twali tugenze ku death spree y'abantu 50, 12 admitted. Sente zigenda by the way okutreatinga omuntu wa COVID ali ku oxygen weetaaga million 3 buli lunaku. Even in government hospitals. Lwakuba nti yo government taking care of the bills. Oxygen ne musasula, makerenda negasasula byetaagisa. Niwe bogenze mu private gunu tuva abakugamba soko otekewe million ameka 2. Kubanga izo nnaku nga 6-7. Abantu babadde babakwatirayo naku 13 ali mu million 6. So tuba tugamba nti restrictions zino
we have no alternative. Ate si mu mutima gunyiga naye nti bobobbira n'olengera omusota nga gusobola okutaasa ebyokubojja obiraba after naye nga tobbidde egukubojja n'obwofa nga wayiseewo essaawa naye ogamba at least njogeddeyo ekigambo. So embeera gye tulimu enyigiriza kituufu, enyigiriza. Nze muzeeyi wange mulwadde naye sisobola nagenda mu kyalo. Mpulira anything can happen, nsobola okutwala ebizibu nange kennyini seesiga. So kitegeeza embeera musuubuzi anyigirizibwa naye otunuulidde musuubuzi yekka. Waliwo omusawo, omusawo gw'otwalira ebizibu byo byofunidde eri n'obimuleetera mu ki. Abasawo bangi bafudde si lwakuba babadde reckless n'obulamu bwabwe, si lwakuba babujje mu bbaala, si lwakuba babujje mu taxi, lwakuba twabo batwalidde mu ddwaliro. Bafudde bangi, balesewo family. Abasomesa Mwami Bulolo, okkiriza nti ne gavumenti etuuse okugyawo lockdown, okusalawo okuta abantu baddeyo nga terina solution? Solution weeri. Nkugambye ezimu ku solution is umanyi kati covid bw'oba omanyi boxing baba weewoma. And that is, it is a characteristic of this virus. Every government ebadde eggulawo neggalawo mu nsi yonna global, eggulawo neggalawo, eggulawo neggalawo. Nkugambye amawanga gonna agamu galinde mu 60. Ekibuuzo kyabadde nti so alternative, ekibuuzo okuva eri kyabadde nti bwe mugalawo mukozeewo ki okutangira ate okuddamu okugalawo? Anti bw'oggalawo twandigambye nti tugende okuggulawo nga vaccines weeziri. Nkunyumiriza politics wa vaccines. So ekyo tetulina kyakikolera. Ne bwe twakolayo akantu kaffe ka Covidex, abantu abamu baakavumirira, either tebakafunyeeko njawulo oba kagenda kutta akatale k'ebyabwe. World Health Organization yali wano the next day to preach against Covidex. So politics ali mu byobulamu. By the way, byobulamu biyina politics gotamanyi. Abantu abamu tebamanyi medical politics. They have never interested themselves. But medical politics asinga ne democratic politics. Nti yate mu binnyonnyo okusinga ebyobufuzi byaffe ebya bulijjo. So ekyo kimu. Ekyokubiri is to control transmission. Controlling akabuka kano katambula katya, kuba ko tekeetambuza abantu be bakatambuza. Abantu abajja mu kibuga lwaki tugezaako n'okugamba omujjuzo guno congestion ereme kuba y'amaanyi. Nsobola okujja mu kibuga nga tolaba nkedde ku Soroti, nve ku Soroti ngende mu kikuubo nguleyo sukaali, nveeyo neetaaga essimu ngende nsuubula essimu, nve mu ssimu ngende ngula amanda g'essimu, nve mu manda g'essimu ngende ngula obusawo bw'essimu, ngende ngule earphone z'essimu. Oyo omuntu atya ali mu point singa 7 zonna za njawulo, which means there is a possibility ti mu point so 7 asobola okusangawo omulwadde. Kati bw'asanga omulwadde n'asanga abantu 7 ku mmeeza n'akalekera omu 7 gonna gulwadde, kuba teriwali possibility nti bwe tuva ku mmeeza eno abantu 7 ne buziba tewali interaction. Tekisoboka. There is first of all closeness, no social distancing. There is talking. Tojja kusiba mu arcades ezimu tezirina aerated bulungi. At one point you will adjust your mask. So there is a possibility nti oli avudde mu bantu bali asobola okujja n'akola ki. So transmission yeno logically mo eri nti how do we break the cycle of transmission? Ekyo osobola kukikola luli twagenda mu lockdown nga 18 June nga tutuuse ku death rate y'abantu 100 buli lunaku. That's a lot. Abantu bangi. Nga admission ziri ku abantu 10,000 meka. So
bwe tutuuka kufiirwa abantu 5,100 waliwo lwotuuka nga ogamba ne ssente si kyajagala, waliwo lwotuuka nga ne ssente tekyakugasa, kubanga n'abantu abafudde mu lockdown eno bayidhawo abasinga si lwakuba badde tebalina ssente, babadde balina ssente ezimala ez'okwetuusaako buli kye baagala. Ne baba ayagala sirinda 5 zimubeereko at the same time nga kisoboka, but nga ssente tezikyakola makulu. So the issue is not money. Government tukimanyi tekola business esurvivingira basically ku misolo, but esuspendinze wona wejja ssente, esuspendinzeewo tekyakola naye ate erina okusaasaanya. So kitegeeza the level of sacrifice of government yandigambye nze njagala musolo okusurvivinga abafa kabafe abasigala bakole ki, but ne government has prioritized okugamba nti tufokasinge ku bulamu abantu baleme kufa. Bwana Anderson, twaliko mu lockdown eyasooka ne tutuuka ekiseera nga tuteekwa kuddayo okugulawo nga cases zikendedde, era kyekimu tubadde mu lockdown cases zakendedde ddala ne tutuuka ekiseera ntugamba nti tuddeyo tugulewo tuddemu tutambuze emirimu nga bulijjo oba oliawo mu bwegendereza. Olaba nga waliwo ekikyuseewoko ku kyaliwo oluli nti tetujja kubeera mu kalembereza kano weeks 3-4 omwezi gumu, tuddeyo era tugalewo. By the way tusobola olaba nga waliwo ekikyuseewo. Naye ekikyuseewo kiri kimu, kiri mu discipline. Where? Amaze mu lockdown ennaku 42 oba 51 ng'ali mu lockdown. This time kola ebyetaagisa regularly, wash your hands, keep your masks, stop going into gatherings, period. Kisoboka Bannayuganda banakisobola. Ati kaakati kyekyo kyenkugamba, kati tubakolere ki? Tubateekeko njegere? Singa bitulema okukola, we go straight away in a lockdown back again. Naye bw'oba otegedde how it bites, why don't you avoid? Why do you become reckless? Kikutwala okugenda okwesibira mu bbaala, to the extent of okwesibira mu bbaala ne mujjako n'amataala ne munywera mu nzikiza. Why would you reach to that extent? Bibaddeyo ebyo. Yes. To the extent yogamba nti abamu kaakati bahayalinga kankireko ekyo naku zino olulimi lwange kubeera direct lundeetedde ebizibu bingi, naye to the extent nti abamu bakola ze bayita house parties, obubaga obw'omunju with people you don't know. Women you don't know where they have been, men you don't know where they have been, nemujja you congregate. That's how reckless we are. That's how reckless, and that's how we are getting into problems. Oli n'atuuka okugamba nti nkola ekyetaagisa, nkola ebiteetaagisa. So bwe tuba nga tuli disciplined enough n'otanonooza n'okola ebyo byokka ebikwe, ate ne mu season eno wadde tetuli mu lockdown eri partial, still staying home remains the best option. Staying away, completely staying away, nti bw'oba osobola okudduka mu kibuga n'ojjayo ebyetaagisa okumala wiiki 2 n'otadda mu kibuga, it is the best way. Nti bwe kiba kisoboka nti bwe mba ngenze mu kibuga, at least let me mbadde nkolera mu office, let me shift my table outside mu compound. It's my computer, most of you work on mukozesa laptops. Let me shift outside, let me get away from air conditioning. Bino bya lugezigezi, olina kuba na lugezigezi this time ku bulamu bwo. Okay. So bwe tuba nga tusobodde okukola ebyo, still buli lwokola ebyo you beat the transmission cycle. Keep washing and sanitizing. Up to now, Apollo, waliwo abantu be bakyegayirira okusanitizinga n'okunaaba mu ngalo. Jibali, up to now, waliwo abantu asobola okuyingira n'omusanga mu group y'abantu. By the way, n'ekirala kankikubuulire, waliwo kye bayita akamanyiiro. Akamanyiiro nakayigidde mu lockdown, kye kategeeza. Akamanyiiro
is sichivumo. It is recklessness. Really? Yes. Nti Apollo tugeze muri bana mawulire. Kangereze ku parliament. Tufina Apollo Anderson gundi tukolera ku parliament tuli bana mawulire twemanyi. So we can hug, we can shake hands, we can talk without masks because tukola chi. Okay. Twemanyi. Okay. And at the end of the day lokuba mwemanyi mulowooza mwemanyi temufaayo ku taking measures those je tuyise zibayamba je tuyise recklessness ochitebwa RCC kiriza tuumulemu Alixol TV program omunyo ku macha yagenda maso nze tusima Apollo tuline Herbert Anderson Blola ye deputy RCC owa Kampala nga atwala kitundu ekyenakawa twogera ku mbeera eriwo mu kiseera kino ng'omugalo gugiddwawo tuli mu partial lockdown naye ate ebiragiro ebimu bikyaliwo bitanyigiriza abamu n'okwemulugunya kukyaliwo nti abamu tebalowoozeddwako mu mbeera eno endala n'ekibuuzo kyetubuuza nti kiki ekiddako tetulabe nga neera tuzeeyo omugalo mu kaseera katono bwe tukomawo tujja kuba nga tubyanukula tova ku Sol TV katudde. Soul Television, Femunyo. Ono mwino wa manda ayingiddewo okukolisa omugalo gw'ennaku mu bbiri ng'ejjudde bugule n'ebyama ebigenda okukufuula omumanyi obunkenke mu ggwanga ebyama lwaki Museveni yagonze n'addiriza omugalo Kagame ky'onoonye ojja kukifuna General w'amagye ga UPDF ayanukudde Kagame ku by'okwewaana okubega Uganda ne Museveni lwaki emmundu ezitaggwa mu Karamoja zitadde Muhoozi Kayine Rugaba ku bunkenke ani ayagala okusuuza Bobi Wine ekibiina kya Nopo kalonda yenna ku lukwa okukuba ba MP ne bassentebe aba Nuupu kiboko bitabuuse esasi okumpi n'omutima gwa General Katumba Wamala litiisiza abasawo ebyama lwaki addusiddwa mu Amerika Museveni tetwakuwa buyinza kubba bugagga bwaffe nadduli awanza omuliro kigambo ku kigambo olina ettaka oba oli wa kibanja Minisita Mayanja gwe baasuubiza okukuba ejjembe ekkambwe wuuna akulaga engeri mayiro akenda gye ziremezza Buganda okudda ku ntikko ebbaluwa Betty Kame gye yawandiika nga akolokota Museveni erulumye fumita emboozi akulaga Ggulu ne Salimusale bwe bifuuse entaana y'abayimbi mu mboozi y'amazima gakawa ne Erika tukuleetedde emboozi y'obunnabbi n'ekyebutegeeza kiki Kristo kye yatulagira okukola bwe tulaba entalo enjala endwadde n'obutemu ebiriwo kati mu by'emizannyo ebintu 25 byobadde tumanyi ku Sam Kawalya obadde okimanyi yadduka ku Express ng'atidde haiti z'abasambi nga simwogerere vira temugibalira ku kikopo kya liigi season ejja ku kimbuzi Messi, Neymar ne Ronaldo ani asinga okukola assist mu kyasa kya 21 tosube abazibizi 10 abasinga okusasulwa mu Premier League buli wiiki bw'osoma amawulire nga tosomye bwino oba tosomye mawulire. Tutandika ekisibo ku Monday eno ng'ennaku z'omwezi 2 August kya nnaku 14 nga tugamba Mukama nakiranga wiiki eri ne bagamba tugenda kusaba ekisibo nga kigamba nti Mukama tuzzeewo era otuddizeewo ng'ensi tennaba kutegerekeka nti egenda kuggulwa kati tukitandika ku Monday ng'ensi nzigule eyo gy'ogenda gendera mu mafuta ga Mukama okukuddizaawo ebintu by'ofiiriddwa mu linnya lya Yesu. Jogenda gendera mafuta ga Mukama okuddizaawo by'ofiiriddwa akuzzeewo era akuddizeewo as long as okyali mulamu tokaaba kubanga ebizigo byayonooneka tokaaba kubanga engoye zaayonooneka tokaaba kubanga renti ali accumulated tokaaba kubanga waliwo afiiridde ddala. Soul Television, Femunyo. Soul TV program omonye ku macha egenda maaso amanya zetu sima Apollo ndine Mr. Herbert Anderson Blola ye Deputy RCC owa Kampala nga atwala ekitundu ekyenakawa division nga omugalo gumaze okubanga gujiddwawo tuli mu partial lockdown ebiragiro ebipya
ebya leetedwa bitambudde bitya binalabika nga bina kye bikyusaamu mu onnwanyisa y'ekirwadde kino ekya COVID-19 oba nedda, era tumubuuza ebibuuzo nti tusuubire ki mu kiseera kino nga abantu bazeeyo okutambuza bizinesi nga bulijjo. Mwami Bulola ndowooza wetugenda wenyini awo, osuubira ki mu kiseera kino? Kirabika okuba nga gavumenti ku mulundi guno yalowoozeza nti abantu bo bennyini be basobola okwekwasa okwetereeza mu kiseera kino. Twalabye nga abali mu public transport bagambye nti ebibiina ebibagatta bye bigenda okufuba okulaba nga bagondera ebiragiro, ate tulaba nga obaolyawo kiri ku self regulation. Osuubira ki mu mbeera? Ndowooza gye tujja kutandika okulowooza ani ow'okusiba ani ow'okuta. And okuba essential kyandisinzidde ne kuneeyisa nti watakisa asobola okuba essential worker bw'aba alina discipline, kuba n'ekifuula omuntu essential worker kwe kuba nti embeera gy'akoleramu esobola okuba nga tesaasaanya oba terina threat eri obulamu bw'abalala. So ekya president okugamba nti bodies eziddukanya oba ezikwatibwako directly tugeze za taxi, za boda, bana aba special, ab'obutale. Singa akatale kazuulwa, njukira olutalo nayina emabegaawo olwa Semaduuka omu. Semaduuka kizimbe kimu Semaduuka nti wadde baba baleka muli baggule kyali tekitegeeza nti muyina ku abusinga guidelines. So wadde tuli mu partial lockdown ng'abamu bakola, tekitegeeza nti nno oli bwa abusinga ffenna ate tudde mu muggalo. Bannamawulire be abusinga ngezesa sigamba nti bwe kiri ebya guidelines. Ate kati lwaki nsindika balooye ewaka? So ndowooza discipline ejja kutuyamba, eneeyisa ejja kutuyambako nnyo mu kulwanyisa COVID. Kubanga COVID, by the way, issues za COVID, they are public health, public knowledge, teziri sophisticated, tezirimu kwekweka. COVID omufuna publicly, not private, unlike Sirimu. Public knowledge, it is public health per se, and public health is abuse of sanitation and hygiene. Bintu si byamaanyi nnyo, buli omu kyasobola okukola awatali buwaze. Mwami Anderson, olunaku lweggulo lwebadde olunaku olusookedde ddala olwa okuggulawo obaolyawo bizinesi ddemu zitambule nga bulijjo wakati mu bwegenderevu obutalabi obuli very strict. Walabye ki eri bannayuganda be mulowooza nti be bagenda okweregulatinga bo bokka beekolemu omulimu balwanyisa ekirwadde kya COVID-19? I think okusookera ddala abantu abasinga abavudde mu muggalo bavuddemu nga ebirowoozo biri ku pressure y'ebyetaago byabwe, which is okay and understandable. Nti oli pressure gy'ayina kati, ayina rent, ayina bills, ayina enjala. The pressure muri ku muki, ku mutwe. It is understandable, it is human. Obuzibu bwe tuligenda okuba nabo is how to make these people balance these measures with their needs. Muntu omuyala manyi enjala ebintu bimu birowoozaako bulungi nga naawe oli mulamu bulungi. Bw'oba n'enjala oba mulwadde. Kuba enjala bulwadde. It is a reaction of lack of something. So muntu omuyala aba mulwadde, muntu omwetaavu aba mulwadde.
omuntu alina pressure ku mutwe abamulwadde right now waliwo n'abantu bopima nga pressure zaabwe ziri waggulu si lwakuba bali balwadde but because the reaction of the body omutwe gumubanja kino omutima gumubanja kino olubuto lumubanja kino kimubanja kiri kati nga pressure increasing si lwakuba mulwadde naye ebyetaago n'embeera gyayitamu so kyovulabe ennaku zino tufuba kulaba nga management enforcement management teri coercive. Okay. True. Olw'ensonga nti we are alive to the fact that n'abantu ebimu tebabikola lwakuba baagala okubikola naye ate tekiwala nti nga gamba nti no balekewe bakole bye baagala okukola so twagala mukkirize nti naffe embeera gye tukoleramu si nnyangu ng'abakuumaddembe si nnyangu. We have to psychologically manage this pandemic. Abasirikale kati bafuushe social doctors. So Bwana Anderson ekyo si kyabalema mu ntandikwa nga LDU bakuba bukubi bantu bakozesa masasi mu kukwasa ebiragiro ng'ebya kafyu si kyabalema okutegeera mu ntandikwa. Tuyiga buli lunaku ensobi twakola luli tugezezzaako okulaba nga omulundi guno teziddibwamu kukola ki because we are dealing with this for the first time. Ze mu bulamu bwange simanyi lockdown, mu bulamu bwange simanyi kafyu. Yeah, true. Sibimanyi bajjajja baffe bazadde baffe babitunyumiza. We don't know these things, so we are dealing with these things for the and elsewhere by the way globally nti ekintu kino ekyabaddewo kibadde kiri mu nsi tugeze zirimu entalo nga we wali ebizibu bino ebya kafyu state of emergency tetuzimanyi nnyo. So how to handle state of emergency, it is an experience. The experience abakuumaddembe gye baafuna omulundi guli this time it has been better, but also compliance n'abantu okumanya nti kino si kya Museveni, si kya NRM, si kya byabufuzi, kyaffe nga ki ng'abantu. It was scary lulinga every minute toyinza kubeera wano ng'otawulira ambulance malwaliro congestion mulago everywhere nga it's congestion naye kati waliwo akalemberezi. The only solution oba ekisobola okutuyamba kwe kufuba okulaba nti nno twepolisinga okwekolamu omulimu ffe kennyini tubeere police eya enforcement ya guidelines. Bano abakola zi house party lwaki mubakiriza mu neighborhood, kick them out. Sebo balinga bali mu maka gaffe tulina wetandikira. This is a national concern. Tetuli mu merry making. Neighborhood should resist. Kino nkyogera with authority. Neighborhoods should resist abantu ababaleetera obuzibu. Neighborhood ezimu tulina apartments, fenna tuli mu apartments kikomera kyekimu. Abamu basharinga ebintu byebimu, tusharinga amadaala, tusharinga balcony, tusharinga compound. You are likely to cause us problems. Mumbate mumusobola ganga against those people, call authorities. Ekyo kimu boda muno ng'aweeka abantu babiri manyo yasobola okukuza mu lockdown. Kirungi president yabyogedde bulungi nti bwe mulemu okukola kino earlier decision reverses. Now decision is reverse accordingly, not universally. They reverse accordingly. Border ziganye ngazo. What was the directive against on borders? No carrying people. Reversed. Kakati gobuta reversing ekyo owa border atika ababiri mweke nyinyi mwekolereko. Tebajja kubiddamu. Temu sindise bantu ku mob action kati. Mob boli bana walira okumukola kwa bajja kutandika omukuba tokuba. Stop him, hand him over to police. Ate tekitegeeza nti ate tubeere reckless. You can arrest someone nga tokoze mob justice.
kubanga atawo you are subjected to amateeka amalala owa takisi atika abantu abatakkirizibwamu mu muweeyo eri ebyaki awo tujja kwekanga osanze omuntu nga tayambadde masiki mukube ejjeeke mpaka ku poliisi ono tayambala masiki kawe bagenda okutuleetera obuzibu ensi yonna edde mu lockdown at the expense of a few. Uganda ina miliyoni z'abantu 45 oba oli awo n'okusobamu. Lwaki ffenna tusibibwa olw'abantu 1000 bweruti abatayina mpisa. Bwana Anderson, kino kankyogere kubanga kibaddewo era kyogeddwa era bakidocumentinza abamu in media. Ebbaala ezimu ezibadde nga zikola mu kiseera kya lockdown ne curfew zibadde zimanyikiddwa nga zabanene nga ziriko n'abakuumi abazikuuma abasingayo ku abusinga amateeka n'ebiragiro yemmwe abalina obuyinza. No manyi badde ogoberera badde nnyo mu mawulire mu bintu ebirowoozeka nti si bituufu ate nga bituufu. One kwe kukwata ku bifo ebyolozebwa nti byabanene to comply. Tu kwe kwogera n'abo abantu abalowooza nti bamaanyi nnyo to comply. Whoever akikola oluusi wabaawo bullying. Bullying kyeki? Okwagala okukozesa eryanyi bullying simanyi bwe naye waliwo okubulinga. Oba sina kusosonkereza but waliwo bullying of some people who bully authority. And abamu kuffe tugenda ne tutya to react because oli muntu munene. Kitegeeza namwe mutuuka iri ne musinkana abanene. No, lwaki bwe mutya n'okunyumiza bwe kibeerawo. N'okwanganga. Nkunyumiza bwe kibeerawo. Enforcement ekolebwa junior officers. Junior in rank, not in age. Nti bw'atuuka ku mulimu gwe n'asangayo RCC. Who is abusing? RCC alina obuyinza. By law, junior ayinza obutasobola kwanganga rank. Yeah. Not by law but by practice. Yeah. Nosanga jeno. Yes. Ngibala ya jeno. Noyinza n'okubanga bala si ya jeno. Naye nosanga wo jeno. Oba tugeze by my political appointment tali security led nensangawo minister nga yali mu kunywerawo. Kakati noonya bwe ntandika okukwata minister ebitogi nga sikola ki. Nesigamba nti minister bebabeera mu bbala. I'm trying to show you. Waliwo abanene kati ababusinga so much naye tulwanaganye nabo. Abamu ne batutiisatiisa n'otuwaabire wa mukama waffe nti tweyisa bubi. And I have said it is okay. These are the presidential guidelines and directives. Bwemba neeyisiza obubi okufuba okulaba nti ziyimirira mukama wange kangobe. Nzijukira lubo walumba ekiduuka ekinene ekyo era ndowooza simanyi oba nayo wava embeera eyo. No, embeera bintu bingi bantu bangi n'ebifubira naye my argument was guyina obusobozi okuba essential Apollo. Okuba essential nti osobola okuvuga emmotoka yo ne wennyonnyolako n'otuuka by'okolera nodde waka. Waliwo atalina opportunity eyo. Ng'opportunity eyo asobola kugifuna nga balifutinze lockdown. Okulifutinga lockdown kisinziira ku mbeera eriwo. Nti obulwadde singa abantu babadde bakyafa nga ne cases eziri reported zikyali nnyingi, we would still be in a lockdown. Do you agree with that? True. So kitegeeza nti aweereddwa opportunity gy'okoma okukola empisa embi. Osibire miliyoni ne miliyoni z'abantu ewaka. Kiteetaagisa. Kitegeeza nti abantu b'osibira ewaka sina kusibira abantu baka bonna. You are leading to the collapse of the economy. Because abantu abalina okusustaininga economy bali waka. So why should I facilitate Apollo omu ow'amaanyi okutta economy, okuttira obulamu bw'abantu, okusindika abantu mu bwavu bulwakuba munene? That argument zendabanga ekola nnyo sense
than okuzibiriza nti abo banene oba abo bagundi. So muli ready okwanganga aba banene ekiba kibi? Personally, I am ready. Okay. Nganzo if there is no one who is ready, I am there. If there is one who needs an example, I will do it and I will stand to this reality. That is good. As an individual, this is not actually an inspiration of my job, but as a citizen of this country. Nange nwanira by the way bino sirwanira ku lockdown na mulimu gwange. Nange nwana kubulamu bwange. Yeah. I am fighting for my life equally. So anyone alowooza nti nze nange nfe kubanze sina na capacity esobola genda mu private hospital. Kakati public hospitals bwe zinaaba zijjudde ne baleeta Anderson. Ani go bagenda okujja ku oxygen nti banteekeko. Tekisoboka oboolyawo. It is not even acceptable. Ntujja omuntu ku oxygen olw'okuba omulala akoze eki azze. So kitegeeza nze nange bwe naabeera reckless in the implementation of these guidelines, I'm exposing myself. I'm exposing my family, I'm exposing my friends, I'm exposing everyone. Well, akadde kagenderere naye tolowooza nti bwembanga nga bw'oyogedde nti mukitegedde nti abantu boolyawo bali desperate. Ku lunaku olwasookedde olunaku lw'eggulo mwalabe nga abantu bali desperate ne mubalekaamu katono nti ne mubalekeramu kaliiwe. Tolowooza nti singa mutandikiddewo okwenforcinga amateeka kyandibadde kisetinga president n'ebigye bugyeyo mu maaso abantu bajja kutambulirawo. Ne bwe mulegeza mu ntandikwa oboolyawo yandifuuka nkola. Twalabe ababodaboda abatika abasatu ababiri, twalabe abatakisi abafloutinga guidelines n'ebirala bwe bityo. Ati kati we needed a breath. Eno si explanation ya wonna, but it is an interpretation. Siwa position nti bwe kiri. Kuwa interpretation nti kisoboka okuba nti bwe kiri. Okusookera ddala nti tubadde tuli mu kwenforcinga guidelines using different measures. Kati tulina okuddayo okukomawo okudda ne measures endala kakati ez'okubeera mu bantu to implement. Tubadde tukola without people at home supposedly, but now people are around, so we have to reorganize ourselves again. Different tactics, different approaches, different ways. So abasirikale betubadde tusensitizinga bulijjo do this tukole bwe tuti kakati ebiragiro birina okukyuka to assimilate with what is already existing. So ate n'abasirikale si robots. Okay. Nabo abamu balowooza nti abasirikale robots biryawo bintu order ni order. But even an order has to be a possible order. So abantu nabo balina okumanya nti tetugenda ku policinga every now and then. Apollo, even that ratio teriiwo. Yeah. But population enforcement ratio teriiwo. Tuyinza obutaba nayo. Naye kisoboka okuba nti ne twefuga. Okay. You give people a benefit of doubt. Now curfew, rather borders. We are going to come up with different measures. And the kiri kimu bannaye kintu kinsumbuwa. Being hard is not that one is trying to be arrogant and what. But bannange, Apollo, lockdown is not funny. Lockdown is not funny at all. Si kye kintu ky'osobola okwenyumiririzamu. So engeri yonna esoboka tuleme kudda mu muggalo n'abantu baleme kunyigirizibwa kuba binyigiriza. So many people are slipping into the poverty level. N'abadde bavuddeyo. Kyewalabyeko olunaku lw'eggulo kikuwadde ekifaananyi te bannayuganda bagenda ku mulundi guno baboneredde ku mulundi guno bagenda kukola the results, the outcome will come from their behavior. COVID is a behavioral disease. So atayize, we shall keep in the lockdown until we tunayiga. We shall sustain this much longer. Tusobola n'okumala omwaka nga tetuze mu lockdown. By the way, tuyinza n'obutagiddiramu ddala tugibeating.
nga cases ezijja ntono ziri manageable teziri overwhelming kubanga ekituteesaawo nti kati we are overwhelming tutadde stress ku malwaliro tegakyasobola ku accommodatinga numbers but bwe tukipinga stressing eriro abantu 5 be balwala ne bawona nga bwagenda mu ddwaliro avaayo n'amulala bwe batyo. We can beat the third wave. Speak into that camera yogera eri bannayuganda kibateekeddwa okukola mu kiseera kino. Kyenjagala okusaba bannayuganda nti okuliftinga lockdown tebalifutinze SOPs. Tebagambye nti genda otandika okuyingira oba okukuba enkuŋŋaana. Tebakugambye nti nolekeraawo okunaaba mu ngalo. Tebakugambye nti notambula ove waka ogende ku mulimu nga toyambadde masiki. Ffe tuzijjako lwa nsonga wano tulina distance. Ekirala teweesiga buli omu. Omuntu yenna nga tomanyi gye yasiibye tomanyi gy'ava mwewale. Abo bonna abafloutinga SOPs muwa exposing oba banene oba batono atikali tutandike name and shame abafloutinga SOPs. Ekirala enneeyisa yaffe esigale ng'etusobozesa obutadda mu muggalo. Tusigale nga tukola, tusigale tuyimirizaawo n'obulamu bwaffe. Okwekuuma COVID teweekuuma gwe obeera okuuma oli olw'ensonga gwe teweesiiga n'oli teyeesiiga oli yakusiiga naawe n'omusiiga. Okay. So tufube okulaba ng'ebiragiro bino tubitwalanga bikulu enneeyisa yaffe ekyuke esigale ng'etusobozesa okubanga tukyali balamu. Kale ali ku Soul TV program omunyi ku macha egenda maaso tugenda mu kitundu eky'ebyemizannyo ne Jeffrey Mugerwa tutegeere ebiri mu kibuga ekya Tokyo Japan Olympics bani abagenda okudduka olunaku olwaleero bannayuganda kyentegeddeko nti bali mu nsiike gold zinajja banedda byonna eri Jeffrey Mugerwa. Amanzi tusima polondoza muwulidde mutegedde ekyokukola bwe tubanga tukoze ekyo ekitulagiddwa okukola tujja kubanga tusobola okwewala okuddayo ate mu mugalo. Amanzi tusima polo basibula nti mubeere bulungi tuddemu olunaku olw'enkya mweraba.